Raka, mbukulembeze wa mugenzi era kulembira government yeno amanyidwa nga Saddam Hussein tumasobila nga tugenda era bannaffe uwatune abatuleza oluvanyuma lw'ebiwandiiko byonna ogenda maaso n'okubya nga bifuluma ne birambika bulungi nnyo nga byongera okulaga nga bitegeeza nti abasajja ba gavumenti y'eggwanga lya Amerika omuli bannaffe aba FBI ne CIA nga kigambiddwa okuba nti ettemu lino erya lirikolebwa n'okuteekebwateekebwa nga kigambiddwa okuba nti omusajja ono Saddam Hussein nga amazobbera nga akola enteekateeka ez'okulumbagana eggwanga lya Kuwait ne zigwa butaka Amerika ne gyemufuumuula n'okumutwala entyagi kigambiddwa okuba nti media house zonna mu Iraq munda omwali amawulire ag'empapula radio ne zi TV zakungiriza n'okuwaana omukulembeze waabwe amanyiddwa nga Saddam Hussein ale nga kigambiddwa okuba nti ne Saddam Hussein yennyini kabwejungira yadda kuli n'ajja munnaffe yeyagala okamala n'ajja yeewaana n'ategeeza nga abazungu bano bwe batamusobola era n'agamba nti omuntu yenna ayagala okwanganga Iraka kajja kumujjuutuka kabeera Amerika Bungereza Bufalansa bonna abaagala okumulumbagana banaagenda okujja ekigere mu Baghdad ng'ennyindo y'enkata abazungu banyiiga okamala bakola enteekateeka ezoggajambula n'okutta Saddam Hussein ngeri ekibwatukira enkwe zonna Saddam aziri nyamu zigwa butaka obuwedde emirimu FBI ne CIA bebe banambeemu mukolo obutemu n'okutirimbula abakulembeze abamawanga agaliraanyeewo ne bavuddeko emabega awo omukulembeze wa gavumenti y'eggwanga lya Venezuela mwami Nicolas Maduro era amazobbera nga yeesowoddeyo n'ategeeza nti yasimattuka mu masekkati g'ekibuga kikolo Caracas ky'eggwanga lya Venezuela n'agamba nti abatamanya ng'amba aba FBI ne CIA baali bagala kubeera nga bamugajambula okumutta bateeka akavubuka kato ka Juan naye munnanga agamba nti FBI CIA aba Amerika bano ebagala okubeera nga bamugajambula okumujambula mu ensi eno Nicolas Maduro aga kulembera eggwanga lya Venezuela alumiriza Amerika okwagala okumutta Amerika mu biwandiiko byabwe n'amateeka FBI CIA tebakkiriziba kuyingira mu nsonga za mawanga malala baagala okutta Saddam Hussein nsonga zonna bazeegaana nga tugamba nti bwetyo ate gavumenti y'eggwanga lya Amerika yasobera abantu bonna mu biwandiiko ebigambiddwa okuba nti bikyali byekusifu Amerika eragira FBI okola okunoonyereza ku baani abayina engalo zaabwe ttaano mu kwagala okugenda mu kibuga kikolo Baghdad eky'eggwanga lya Iraq okutta Saddam Hussein CIA nga bategambye olunaku lw'eggulo egenda okuvaayo n'amannya g'abannaffe abaali baagala okutta Saddam Hussein ate Amerika ku makyanga ebakoledde omukolo ebakwasa ebirabo nti mwebale nnyo eddimu lye baddemukubira nga mukola FBI egannaffe bannange twasomerwa ku alipoota eri eyokusoma enkeera abatuliriza newankubadde nga kigambiddwa okuba nti abatamanya ng'amba ba CIA abaali bavudde munda mu ggwanga lya Amerika nga bamazobbera nga bambala engoye zonna ziri ku migongo bambadde zigamubuutusu giravuzi emmundu zibali ku mabega nga bali mu ekibuga kikolo Baghdad eky'eggwanga lya Iraq ku mission ey'okutta Saddam Hussein tugambye nti olukwe luno we lwava lwonna ya Saddam okwogera okwesogga mu Kuwait abazungu bamuggyayo n'adda awaka ne yeewaana n'abagamba nti mwali badde mujja kujja nze mu ntebe naye olw'okuba nti mwakitegedde nti ndi musajja ngwanguli tewalayiza kubeera nga nnenganga anajja mu kibuga Baghdad n'okujja ku ttaka lya Iraq anaagenda okuddayo ng'ennyindo y'enkata abalala mujja kuddayo nga mulimu sanduuka abazungu temuyinza kubeera nga munnenganga nze Saddam Hussein abazungu bawulira okuswala okw'amaanyi kwe kuluka olukeno olwa CIA okusindika bwanvu nampi mu kibuga Baghdad okutta Saddam Hussein byonna biga butaka era ne bigaana mu ggwanga lya Iraq mu gavumenti ya Saddam Hussein amaze okuintercepttinga communication zonna bamaze okubeera nga bategera bungi waliwo abatamanya ng'amba abali mazobbera nga besogga mu kibuga Baghdad okujja okutta omukulembeze eggwanga kigambiddwa okuba nti wano abawanvu n'abampi abakesi ba Saddam Hussein mu kibuga Baghdad n'ebitundu byonna bali mazobbera nga munnaffe baleeteddwa n'okulabika nti bategeeza nti muyige buli muntu yenna agambiddwa okuba nti mu Amerika azze munda mu ggwanga lino waliwo olukole okutta omukulembeze eggwanga bato Saddam Hussein asindika abawanvu n'abampi kanti bakuuma emirembe mu ggwanga abatuleza mu kiwandiiko kino twongedde okutegeera April ng'ennaku z'omwezi nnya omwaka 1996 kigambiddwa okuba nti wano amazima ga Katonda mu ggulu waliwo ttiimu y'aba CIA abagambiddwa okuba nti bano olwategeera n'okumanya obulungi Saddam Hussein ayongedde okubeera ng'akaawa ayongedde okubeera ng'atabuka awenja buli muntu yenna eyali badde ng'omugwira obulabe era owa tabu owa CIA okujja okumugajambula oba okumutta
Gambi doko wa CIA oruwate gera Baduka misi ndofulu meguanga lino Nebade yomu ndamu guanga ili manjidu wangeli Amerika Nabaga mba Saddam Hussein ya kaye elomu sajaremi Abatuliza chigambi doku wanti mungeri AHM waliwo obubaka obafulumira munda mugwanga lino bebategeza nti deputy assistant Attorney General Mark Richard ya informinga CIA ne Justice Department nabagamba nti enteekateeka za feze badeze chama era ezomunda ezokuta Saddam Hussein tumazo belanga manda fetuzi miriza bunambiro Kuchebalo zako nechebali ngilo msajja nga inaba sajja bali nga numba Bali buli wantu wanaba tevonya butevonya mchibuga Baghdad Nga wakuba Saddam Hussein saso boku mutemula Toinza kujachi gere chonamo ndamo gwanga la Iraka Aba sajja bajja kubera nga bakutirao Nuruwe nsongeyo Tugambia nti bategeza deputy assistant Attorney General Mark Richards Chaba gama chabaye Nsonga yokuta Saddam noku mkajambula Tujumuza tugita debali Abatuliza chigambi doku banti wanonga embera emazoku vila ngetuka munda mugwanga amerikanti omusajja alabikanti munafi ya kula dawansi Saddam Hussein mu Iraka chizibu chaku mutemula Saddam Hussein mu Iraka muzibu wakusangayo nojo mkola kefu joboku mjogelayo Abatuliza tonge doktor geranti mwezi kwa September omwaka lukumu ruenda chenda mumukaga Yali CIA Director Johnny Dachi Yagenda mu Congress ya government ya gwanga la Amerika He acknowledged na agama chabaye nti wanje Saddam Hussein is getting stronger and stronger and stronger and stronger Omusajja yonge dokubeiro wa amanyi Okuvali ya lumba gane gwanga la huweti Amazima gali nti inakubeira pulani indala Yokuja Saddam muntebe ye gwanga Amerika inakuza samanyi gankomerede Okuja Saddam aino kuvawo Aino kuvambula mbwensi ya katondeno Abale mesa okumuga jambula Bateka teka pulani Yokulumba gane gwanga Gabe bali lumba Okumukubano okumuwenje okumuta Yensonga jibaso bilanga bakola